Amagye gonna gasuubirwa okukumba ku lunaku leero bafunye okuwagalwa okusembayo okwetegekera omukolo gw'okulayira kwa pulezidenti mu kisaawe e Kololo. Bw'abadde ayogera ku nteekateeka z'ebyokwerinda, omwogezi w'amagye Lieutenant Colonel Padda Nkunda ategeezezza nga bwe baakitegeddeko nti waliwo abateeseteese okukola emikolo egyawukanako na guno ogumanyiddwa mu mateeka, n'abalabula nti tekabatanda. Bumenyi bw'amateeka era mwalowooza nti ejaggwawo n'entegeka endala erayiza pulezidenti omulala ng'alina okumanya nti ekyo kifu. Twegezezzaamu mu ntegeka yaffe gye twakozesa omukulu paapa lwe yatukyalira ekolera wansi wa Joint Operations Command nga polisi yekikulira kaffe UPDF mwetuli n'ebibiina ebikese nabyo mwebiri okulabira ddala nti teryajja kuli wakulemesa okulayira era abakulembeze botutaddeku entegeka ey'enjawulo. Abakulembeze bonna be tuyise abamawanga ag'enjawulo tuli beteefuteefu ttiimu ziri briefed already teri yatukwasa. Lieutenant Colonel Nkunda ategeezezza ng'abeebyokwerinda bwe bali obulindaala buli wamu okutangira ekikolwa kyonna ekiyinza okutaataaganya omukolo guno. Olaba amagye buli olaba yunifoomu ya UPDF n'omanya nti ebyokwerinda biyingiddewo abantu balimu okutya era tukyalinamwe mulimu twesanaku ja mwagala tuddeyo mu balakisi tukoleyo emirimu gyaffe okulabira ddala nti waliwo obukuumi obumala ate tetusobola kikola nga tuli eri twesibidde mu balakisi. So tusaba abantu bakkirize tubawe obukuumi ate tukole network enawo obukuumi obumala eryetwala n'abantu. Ate y'omwogezi wa gavumenti Ofwono Opondo akakasizza nti abagenyi ab'ensi z'ebweru batandise okutuuka nga bano basuubira abakulembeze b'amawanga abasukka mu 12. Abagenyi bonna be tuyise abakulembeze b'amawanga amalala abajja mu 12 n'abagenyi abalala bava mu nsi endala abagenda okukiikirira gavumenti zaabwe abamu batandise okutuuka nga King wa Swaziland, King wa Lesotho abo bajja kutuuka leero. Abagenyi abamu President tubasuubira nkya, abalala bajja kutuuka kumakya. Ono akakasizza ng'abavuganya bonna ku bwa pulezidenti bwe bafunye amabaluwa agabayita, wabula nga ye Dokita Kizza Besigye azze akyogera lunye nti n'afuna ebbaluwa emuyita agitutte agimuyuliza mu maaso ge. Ofwono ategeezezza nti wadde empisa za Besigye bazimanyi bo baamuyise. Engeri gye yeeyisaamu ekontagana n'amateeka ekyo tetugaanye okumuyita okwetaba mu mukolo gwaffe muyinde kazi ne oba banamutuuza okujja oba nini naye nga kaadi ye bakulembeza ebibiina ebivuganya NRM mu Uganda bonna kaadi zaabwe zimaze okutuusibwa n'abeesimbyewo okuvuganya kwa pulezidenti okulola kawedde kati zaabwe zonna zokuzituusa tusuubira ntina bonna bajja kujja. Wadde ng'omukolo gw'okulayira kwa pulezidenti ab'oludda oluvuganya gavumenti bazzenga baguwakanya, enteekateeka zo ziri mu ggiya ya waggulu okulaba nga buli kimu kigenda bukwakku. Andrew Kagwa, WBS TV, ku kisaawe Kololo.